Nintawana nentawuka ngaronya switche mbuze afana natya yakulatya eya mutwala yenga ndabye. I want to help you to oluimbo lala olusozi lw'omukwano ndulinyeko abalala mukira mukyalwa muka omutu omutufu ono gw'empadde omutima gwangali gutuisa kati omukwano ndayira nkisimbako amannyo kiteguli fedinga ebiri twawula tuli bibuuka fe tuli seminti na nkokoto mukati kwato omukono osikakalewo. Yes, Judge Sophie Gombi aina kyakulabyemu obadde oyagala kuyimba oluyimba olugenda mu bassi nze mba bassi kati mba mmanya nti waliwo noti gy'otasobola kutuukayo kubanga siri eddoboozi lyonnyo toli no double bass oba osobola okukoona ezo gundi ezawansi ennyo but you've got a good voice kulwanga oba onkoledde sigenda kwawukana nnyo oli mwami bate kyenda tengendo kugamba kyo edobozi tonaba kwezuula kituufu kikyo ina kuyimba oba kyo ina kozesa dobozi lyo ekitegeera so njja kusaba bambi ofune akadde wokoleki wezuule ya ku luno lwokka nze sigenda kuwa eyanzasewo mwami Kalanzi wangimani njakuwa